Atamatunga General Museveni yawonyisizza nnyo bannayuganda okwewanira ku Facebook nga bwe yagigala emyaka egiyise ebiri. Ate ye omukulu Bobi Wine avuddeyo n'amusekerera n'agamba nti kale n'otunuulira omuntu ng'oyo ate mbu naye yeeyita omukulembeze ow'eggwanga erya Uganda nga yenna ng'omuntu talina kakwate ku kigenda maaso mu nsi ey'eggwanga lino erya Uganda. Ku PROJOURN Media gwe najo sinzira na gamba video jilikinge ate mwa tutulabike nti tweyongerayo abantu baffe abenja uloyo najo musinzira tuba gamba muli big nyo era mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli ate mwa tuzo ensonga za General Museveni okuvayo na ayogerera ebisongovu na ddala omukutu oba ekitimba ekya Facebook ate mwa tukyewunyisizza nnyo bannayuganda era yavuddeyo omukulu ono tibwabulwa n'akakasa na gamba nti Facebook are arrogant and they were being used to attack us. When our people tried to answer back, they shut us. It has been 2 years since Facebook was chased out. I hope Facebook now knows who is in charge of Uganda. When they stop playing games, we shall open them. Mukulu tibwabula bwatyo yayogedde. Na ye, Bobi Wine ye yavuddeyo. Ate na kuba na kaleku na musekerera na gamba nti absolutely detached from reality. Tuno mukulu kwe gamba ye tamanyi na chigenda maso monsi jarimo ya Uganda. Era na gamba nti how sad. Na gamba nti that he thinks his closure of Facebook in Uganda actually hurts Facebook more than it hurts the country. Mbu ya looza okugala Facebook chiruma na ddala chiruma aba Facebook abagikola okusinga engeri gye kya affectingamu abantu n'amusekera nga kale oyo talina na kyamanyi olw'ensonga nti Facebook yo gwojigadde mu nsi ye ya Uganda yo sente zaayo zisigala zijja bulo ba affectinze abaana abagikolerako emirimu gyabwe. Ate n'agamba naye ekisinga okuneewuunyisa emabegako awo enakebedde ate ne poliisi ekola posti zaayo ku ki ku Facebook ate ng'ezikola buli lunaku. N'agamba yi kati tibwabulwa okuwoza nti yagala Facebook mu Uganda ye nga yali mu nsi ki entuufu. Nenga era kye kituufu essaawa zino abantu ba Facebook abantu bagikwesa era nga teri alina buzibu nayo essaawa zino buli omu agikwesa kati tebwabulwa okuvaayo n'akakasanga bwe bagigala edda oyinza okwewuunya. PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.